level oli ku Delta TV tukole omumala okugamba nti tukole bw'otakola tolya bw'otakola tosobola kubeera ng'ogenda mu maaso ate okukola olina okubeera ng'oli mulamu bulungi ensonga lwaki tukutusaako pulogulaamu eno obulamu buli lwakubiri ssaawa emu yakawungeezi paka ssaawa bbiri ez'ekiro ng'omwanyizi waayo nze bita Nalukenge nga nkuleetera abakugu ab'enjawulo abantu abali mu mbeera ez'enjawulo abantu abayise mu bintu eby'enjawulo naye nga bikwatagana na bulamu n'olwaliro ndiko omukugu nga wanjawulo gwe nkuleetedde olwaliro si owookulwokubiri oluwedde nga genda beera asooka yeeyanjula tuwulira amannya ge yakuuka mu ki oluvannyuma ngenda kubeera nga nkunnyonnyola kye tugenda okubeera nga tusimbako essira mu pulogulaamu ya leero Science of class. Kale nange nesimye okubeera wano. Nze professor ntegeko ne kya doctor. Kubanga bobeera bishop ate bayinza kuyita father. So nze professor Sally David. Naturopathic doctor ndoza nzenze kanze ni mu Uganda. Naturopathy kukozesa ebintu ebiriwo nga tokozesa ddagala. Ezungu. Ebintu ebiriwo. Ebiriwo gamba. Biri mu butonde yetukozesa so kati enjawulo eriwo ku nze n'abalala oba bannange nze sijjanjaba bulwadde sijjanjaba bulwadde obulwadde yenjogera y'omubiri senga obadde olya n'osesema tekitegeeza nti olwadde so kati abantu twagala okubalaga nti bulijjo omuntu olina kunoonya ekireeta ekyo ekizze ku muntu okitegete omumu wakuguka. Aha, ekyo kyenkola. Ojjanjaba. Sijjanjaba bulwadde. Ndagirira omuntu n'akola ekyo. Ekimuleetera ekyo. Omuntu yeejanjaba kati. Aha, omuntu omulaga nti Katonda yakuteekamu buli kintu kye weetaaga okwejjanjaba. Era saagala muntu asuubira nti ajja kujja ewange muwe eddagala lino na lino. Muwa mulaga nti kino kiva kuno bwe mba nina kye nsobola okuwa n'enkimuwa nti kola kino kino. Kati kitegeeza bagenda n'atakikola n'atawona gusingaye gusingaye kuba Katonda buli omu ne bwaba mwana muto yamuwa buli kimujjanjaba kuba enyonta bwekuluma teri akubira simu te madamu Rita ofu enyonta ngekuluma okirabi kugamba enjogera y'omubiri senyiga bakwata akula alina kyakubulira obulimi yawantu kina kikubulira kati ojjanjaba ebyo sijjanjaba omubiri gwejjanjaba gwokka n'omulagirira nti omubiri gwe wano wewatabuse kola bw'oti ne bw'oti okole bw'oti ali ku Delta TV ndowooza omwe wuliddeko Dr. Sally Professor David Sally yeye engeri gy'oyinza omuyitamu olunaku lwaleero omulamwa gulyawo okwogerako omubiri gwe mulamwa gwe tugenda okubeera nga tusimbako essira okwogera kigambo kirala omubiri kigambo kirala naye tubigasa yetuba tubigasa tubyategeeza kyala abantu bategeeza kubanga tikinjagala abantu sokereko okulaba abantu twali situmanyi nti omuntu ateeka okufuluma mu toyireeti emirundi esatu oba ena olunaku nga nidde biki ebyo ekyoba olidde kyonna oteeka okufuluma emirundi esatu nga migonvu naye bw'ogenda gumu oba ebiri oba mu luzungu olina ofuluma kye bayita slow transit time kati nga okuva mu tawuni we nvudde senga nsazeyo okutambuza bigere nandituuse naye nandikeereye kakati oba bwogamba nti n'okudduka era bwekiri naye bwenga ti kati oba kanzigire mu mmotoka era nkeerewa kuba mbaamu traffic jam kati embutaabu z'abantu zibeeramu traffic jam munda bwe mbaamu traffic jam omubiri gwogera eno ebweru omuntu gwogera gutya omuntu asobola okuwunya akamwa asobola okuwunya enkwawa asobola okubeera ne kibeera depression ng'atunula bubi nga walumidde omusulo oba okufuluma otunulanga gwe bavumye bino gio bye bafulumako wawano nga emiddembe erikuweddeko akati eyo ye language y'omubiri nti ne tofuluma bulungi oba wobeera nga wano oddugala wano oba n'okubeera n'embalabe n'okubeera n'omuka nga oduduma mulimu otula n'omuntu nga muli ka foomu naye nga wulira foomu eringa erimu laddu eduduma ruru waba ayina excess gas nakati ekirala abantu kye balina kwekuba bebakebera mu kyuma ne bakebera nga olina kolesito mungi amasavu go mangi mubiri kitegeeza tofuluma ate ekintu ekirala okuluma aluma omutwe buli kaseera omutwe gunumirira oyo aba tafuluma ye language y'omubiri era oli waba tafuluma ate tomuwa panado aluma omutwe tomuwa panado ekintu ekirala kwekubeera n'obutayagala kulya loss of appetite era naawe oba tofuluma
Nila ne njogila yamu. Aha, kati tuino kuchusa amu ni tuva kunkoleri. Abanafa abazungu bakola ebintu bino batuliemu buli senti. Kubakola katali. Ngabula ba friji etunda soda. So siye mukola. Ajiteka munga ya chila uli nora ange inyogoze nora kati itani nyonta. Nenga te soda tata nyonta. Ichite nyonta avera chai umukalu. Obe chintu echocha. Nzingena mba warabu. Konywa soda nyonta teja kufuwa. Mm. Baku wabu chai uvera. Babu tegane kubinika wabwerele kumbalaza. Nyuako. Olunyo waka ugena kula nyonte. Irabu soda tifamu nyua. Bana wafirika wagenda ya wafene wafirika. Mbape nyonte ndibubi. Akati. Omubiri bwe guba gwogera nawo lino gwiga. Notaloza nti buli kintu bulwadde. Ongenda kuzino abantu abakyala babagamba olemedde okufuna olubuto olina ebizimba. Olemedde ogenda mu nsonga enseke zibikidde. Ogamba niwe unya n'ogatta olusike luzibikira ki? Muntu atasula mu mukoka. Yasula ke wayise mukoka n'amuyingiramu n'azibikira. Ogamba waliwo ebintu ebyogera abantu. Oli n'agamba nti sinti oli walumu abantu nga obulwadde tibuwonaga. Otabetaabe kansa gamba tandika okweteekako ekintu. Kati kulanga olaba olimira omubiri nga bw'olaba sukaali. Naye kati mbadde njagala nnyo tugende ku kintu kino nti abantu bandibadde bakola batya okufuluma obulungi. Muntu oba ayagala okufuluma obulungi ekisookerako gaaya emmere egonde. Abantu balumamu ebiri nga mpisi ne bamira. Obudde. Ate obudde. Obudde. Obudde kati olaba oyiwaagira. Omuntu n'obeera mu toileti ng'olinga asindika ebikongoliro. Kigamba. Ngati walidde mmere ngonfu. Wajiriddo oyagala. Naye ng'obeereyo amannyo n'ogaluma n'eriiso n'obeera nga limyuse ng'emmese ebadde kamasu. Obalala emmeseji gye bagye kamasu n'edduka eriiso ligimyuka ne gaakonkawonye. Kakati bulijjo bulijjo omuntu alina okugaaya emmere n'agigonza. Bamala ogigonza. Ate misiteeka Abafirika gye tukola kwe kulya nga tunywa. Bw'olya ng'onywa osaabulula asidi yandibadde akola ku mmere. Ekivaamu ng'olubuto lukuzimba ng'oyisa omukka ng'ofuna n'ekikeeto. Ensobi endala gye tukola gye simanyi nti abantu banagikyusa mangu. Nze nkikoze emyezi mukaaga. Bukyatutondebwa tubadde tukola ensobi nga bwe bakuwa ebijanjalo n'akawunga biri omulundi gumu. Enkola ennungi yandibadde etya? Olya akawunga ne supu w'ebijanjalo ne wayitawo essaawa ssatu n'olya ebijanjalo. Naye ku mululu oguli wano. Oyinza otya okuleka ekijanjalo oba ennyama amatoke bagaleese olunyama balusiise bulungi babadde balukalidde nako olunya akasuke nakaki noga nti omuntu aliemu supu ennyama egwemu abagenyi wakiyita giteeka wansi w'ekitanda ne batagiraba kakati bw'otabika ebintu ebyo kiki bwenkyogera ule mkwana kwa inagena na nchoke na inawa ati bulijo yogele vya magisa tichino cholesi. Kubanga chintu echirimu chirivu echiti inti. Luwacha abantu besi vembuto. Chinjaka la abantu batikere inti. Okufano ugulamu uvera mchende cho chivalage chinene. Okufano ugulamu birimono vitu dewamu. Senge chenda chiku watavu echitotoba na ugulamu. Senga chibanga chiri open. Iraba saji abazi imbe mbuto na abakazi. Tibaba na ugulamu na akamu. Baba bavundu. Era tofumbira ngo musajja ya n'olubuto olunene. Nina sente. Ate sente zibeera mu lubuto. Abajjuza ebyandigenze mu toileti nga abirina. Kakati engatta y'emmere kiba lwaki kireeta okulwala katugeze abali ebijanjaalo n'akawunga kuba y'emmere eri common. Buli lw'oli bw'oteekayo ebijanjaalo by'emmere gye bayita proteins. Eri mu kategori ya protein. Protein y'emmere ezimba omubiri n'ogulipeyaringa. Ate mmere carbohydrate yemmere wa amaanyi. Emmere ki eri mu bika bya proteins? Mwe muli ennyama, enkoko, ebyennyanja, amagi, amata, ebinyeebwa n'ebijanjaalo. Ezo nazo tuyita protein. Kati proteins ezo oba oziridde wayitawo essaawa ssatu n'olya ate ebirala. Kuba abantu ayiga okukoza nze na twakula kitaffe yali yeesobola. Amata n'emigaati nga tibibula waka. Okoze omugaati mata n'oga ndidde bulungi. Naye twewuunyanga ate oluusi tuba n'ekikeeto n'oga ate kino kivaawo. Ekikeeto kisumbwanye abantu. Ekikeeto ate ng'olwala kati ate kubanga amakulu g'emmere ate omusango guli kufa abasawo tugenda tugamba mulye bulungi balanced diet naye balanced diet kiki? Munywe nnyo abantu ne balizootinga ku mwenge naye nga muntu yandibadde amanya nywaki era bungi ki. Kakati omuntu bw'olya emmere n'olya protein n'ogiteekayo mu lubuto omubiri gusumulula hydrochloric acid ye base ekozesa. Okukola ku bijanjaalo
babisale sale kitwagami nti omuntu alina okugaya emmere neegonda mu lubuto teri kiddamu kuba mmere bayiwa kasidi kati bwe bataddeyo ebiwa ebiyungu ebiwawangulo endoddo z'emmere omubiri okuyiwako ojja kuyoka asidi mungi nnyo gukuwe n'ekiketo kakati asidi oyo ate at the same time singa okwata akawunga n'okateekayo omubiri guliriizinga besi gye bayita alkaline alkaline asidi bwe bisinkana ono yo ndoza tumuyite ba biochemistry biochemistry wati wali nti bw'oddira alkaline n'omugatta ne hydrochloric acid biba neutral biba tebikyakoze kakati abantu ne babanga tebakyalina bukuumi era ekintu ekyo kitufiiriddeko n'okulaba nti abantu bafuna nnyo kibayita HIV oba AIDS kubanga katonda yatukola omubiri guno nga yaguteekamu obukuumi obumala lwaki virus yandibadde ekwata kakati ekyo kikwasa nti tolina bukuumi mulimu abantu batambula mu taxi n'atwalala ssenyiga mulimu omuntu asula n'abantu abalwadde b'emisujja ensiri nezimuluma naye negutamu ekintu ekirala abantu gye batakozesa nnyo kwekozesa nnyo emmere erimu vitamini c kuba twayiga okufumba buli lw'ofumba ekintu vitamini c omutta so abantu bandibadde bayiga okukola kituyita amamera omeza ng'entungo oba obulo oba omuwemba bwe guba gusooka kugira n'ogulya nga mubisi ate guba mubisi guba gutandisa okumera gujja obukoola butono n'ogulya n'ogulya engano ogiraba tugirya buli mu capati n'ekyetukola abantu tebafuluma mu toyireti ebakwata bali emigo lina ali omugaati mulamba n'eccupa ya soda naga ntaddeyo enkokoto naye anaatuka mu toyireti ejja mulaba talina ateekayo bukiringi bwa mbuzi bamanyina okuteekayo akajiiko omuntu agenda n'akajiiko ke wano n'asokoola yate biganya akoleki so kakati nenze bwe nakiraba ekyo ate nno weewuunye ebintu bino birimu namazo ngenze nkyetegereza birimu ebika waliwo ebika ebitafulumira ddala ebika abantu ebika kati nze ndi wankima sifuluma nkima tefuluma engeye tefuluma eŋŋonge olugave omusu neki ekirala n'engabi tefuluma n'eŋŋonge eŋŋonge tefulumira ddala kubanga abantu b'eŋŋonge tebafuluma kwegamba era bwobabuuza era bwoba mukika nobabuuza naye mmwemmwe n'abensenene olaba nze nayonka nsenene era abensenene tibafuluma balina omuze ogwo afuluma gumu gwe gyobabuuze gyobabuuze ate ndabye n'ekikakyo wali ndabye n'ekikakyo ekikakyo ekyammwe temufuluma nammwe mugirayo buti era temukifanako akati naye nga katonda yatuwawana ebintu bye tulina okukozesa ebintu bye tukozesa omuntu okukozesa ki abasoga balina ekintu kye bayita kafaadanga kafaadanga fe ntuyita kisandasanda kisandasanda edda fe twali bato nze nakulira kampala kuno naye mwalingamu ensuku kati nga tukola mbu bafumbye ku mbaga ne bafumba obutooke mu kunoga doddo ne tunogeramu ekisanda kati ekisandasanda ekyo nekitudukanya kati kisandasanda gubanga muddo muddo bwegufumbye kasi oguteeka mu mmere kati muzeeyi n'atusanga nga tusitami ku toyiret fe n'atusimbira ino n'avaayo nayingira balenzimu emukolaki kirake mulabika mwafumbye ekisandasanda ono yabifumbye wali mumanyinaffe ono yafumbye tatumanye ajja tukuba emigo naga muveeyo nze male kufuluma kakati buli gwe kyakwata nga adduka ddeeri naye kati nenkiyiga ekintu ekyo n'abasoga bakikozesa nti omwami waalaba anywa nnyo omwenge tabeera waka buli kawungezi kusaamusanvu afumba ettooke erirye n'alifumbiramu ekisandasanda kati akwata endeku agendanya omwenge akomayo naddala kubanga toyiretiza omubbaala mbi n'akomawo ekivaamu n'agenda si kyagenze kiki nti olubuto olunnuma kakati era oli mutu alaba ekisandasanda anywa sukaali n'ateekamu handi bureke bwalaba nga luwa omugenyi gwayagala okuwerekera nga mugaka nkuwa eddagala amufumbira kyayi alimu sukaali mungi olwo olubuto ne lusiba egamba olubuto no buli luta abantu baali balowooza nti okuddukana bubi bulwadde okuddukana si bulwadde katonda ayinza okusaasira n'ogenda oli ekintu ekiddukanyako noweweera fe twalwalanga emisujja edda nga fe kitaffe yatwalanga mulwaliro akuwa oba yatubanga asipirini oba kinga gagenda webake ovaayo tuyanye naye waliwo omusujja gwe lwatunywezanga nga bw'omala okusesema n'okuddukana ng'owonanga enkyojja agenda kusomera kakati ebintu ebyo abantu basaana babimanye nti buli lwokwata olubuto manye bagamba nti whatever goes in obukiyingira mubiri kirina okufuluma lwampaka
ekibadde kifulumye obulwadde bujja. Olaba okufuluma kugana n'abakazi okufuna embuto oba ogenda mu period oba oziremeramu. Kubanga bw'otafuluma hormones ze tuyita estrogen ne progesterone ezituyinza mu Luganda oba gwona otuyigiza Oluganda lw'ekyo hormones ze zirabirira engenda mu toilet, ze zirabirira okufuna olubuto, ze zirabirira omukazi okuba n'obwagazi. Kakati ebyo ne mudu omukazi ali mu period nga alumu aba mukambwe bagenda ne ku bitanda bagenda ne ku drip akyuka ono abadde kinga yombayomba nga ali mu period ate omuganda alyoka abasooza olusoozo ne lifumula n'enfufu akati naye nga olubuto luno lubi nnyo nti lusumbuwa abantu kati tebamanyi okasoluma omutwe lekagamba nti kangende bankebere kasozimba amagulu kitegeeza ojjodudde obutwa mu lubuto leka ate kugamba amagulu ate bagasibeko emigo bayambala bisokisi kitegeeza olubuto kintu kikulu nnyo kikulu nnyo enjogera y'olubuto enjogera y'omuntu baka eka abantu balumu emigongo naga nagenze mudwale ne bampa koseti mu kifo ky'okugyamu obutwa obuleeta obulumi ne bukwata abantu kubanga enjogera y'omubiri egamba nti obulumi bubeera abantu mu kifo kyonna kitegeeza waliwo amazzi amabi oba empewo embi ekwatiddewo kati empewo embi eyo ekwatiddewo ogijjawo otya kati mu nkole yaffe ennyangu kubanze mbanzize kusomesa abantu saagala nti nze wano mbayite bajje wange saagala baleete ebiku mu ofiisi yange abantu bajja mu takisi ajjako omuntu ebiku abireeta mu ofiisi yo akati nze mulagirira bwankubira essimu kyomugongo gwansuiza bubi sekule entangawuzi ne kamula lyo bisibewo misibe ku mugongo kubanga entangawuzi erimu salfa ate kamula lyo alimu kapsisiyani bwebigatta bwoti bikola oba tukiyita nabazooka oba kiki nti ekuba kugamba bwebirwawo bwebiti ne kamula bisekule ebigonda ebibisi bwebigonda nobisibirawo nosibawo bandeji nemalawo essaawa nnya bwebijjawo nga tobonye ng'omanya waliwo namwandu nga yali namagoye nga yakunamira tugenda okutandikirawo Dr. Sali ali ku Dr. TV tuli mu kwogera ku njogera y'omubiri okwogera kw'omubiri waliwo obubonero bwe tufuna netusuubirizaamu kirwadde kirala naye ng'ate kiyinza okuba ekirwadde ekirala oyinza okufuna akabonero naye nga kakuwoninga nti waliwo endwadde egenda okukwata oba oyinza okufuna akabonero nga kavudde kugwe wennyininnyini ky'okoze ne kivaamu akabonero ako tugenda kubeera nga tuwummulamu tukyalina bingi ebyokwogerako constipation nsobola jjanja bisakitula byesinga obeera olumisibwa omugongo osobola osekula entangawuzi ne kamulali n'obisibaawo ku mugongo awo neyimalawo essaawameka essaawa nnya namba nga biri awo mu ekyo kifo n'obijjawo ojja kuba nga oteredde bulungi tugenda kubeera nga tufuna amasimu kitundu ekyokubiri ojja kuba ku namba y'essimu eri awo ya 0787 5027 39 wabula ya 0786 03 1544 eyo tojukubako sindikako obusindi text message oba osindikeko ka WhatsApp message tujja kubeera nga tukakusomera wano ekibuuzo ekyo kirina okubeera nga kikwatagana ku mubiri gwo tobuuza kikwatagana ku ndwadde endala buuza nga kikwatagana ku mubiri gwo okuviira ddala ne ku bebi gw'olina ewaka paka emyaka egya waggulu gyonna tugenda bera nga tukomawo tovaawo